Love problem with this cast so one of moments of love. Okay, to the chatter soul no corridor. One of the moments of love. Of love. Madam Lindsay Jaxtia. Madam Lindsay Buza, what rubber to bring a talk to the chatter? Buza, what rubber to the chatter? Wana mwenzi buza kubatula batubenga tole kile cha tulese. Hello, mwana mwenzi. Amanya, mbiti wa kusima Wilson. Wanzi. Buza kubatula batubenga tole kile cha tulese. Buza kubatula batule kile cha tulese. Batula ba wano ku ODITV, mbalamu siza mwena. Kansubire jone mirimo jemu kola jisambula bulunji nange ndi bulunji. Tuecho Jax. Oino gamba amanya kange nze gundi na gundi nze ku ODITV surprising mwagara wange era byonna ebiva mu ODITV tejavunaanyizibwa nja kwesotinga no mwagara wange. Amanya nga mpitibwa kusima Wilson nga nkubidde wano kuva ekata mu kitundu bakiyita Doha nkubye ku ODITV surprising nga mwagala wange buli kimu kinaavaamu kivunaanizibwa kuffe ne mwagala wange ODITV tekivunaanizibwako. Okay, kati omwagala wo mumaze ebbanga lyenkana kinga muli mukwano. Wandi mumaze banga lyenkana chinga muli mukwano no mwagarao. Hello. Mumaze banga lyenkana chinga muli mukwano no mwagarao. Sikulira. Mumaze banga lyenkana. Sikulira bulungi Jack. Mumaze banga lyenkana chinga muli mukwano no mwagarao. Tumaze tuli miezi nga mukazi. Kati wandi yagadde mwana mwalono mukugambire bugambo kyo bw'omukwano nga buvudde joli. Mwana mwalono chaino mali antino mwagala nyo obulamu bwange bwonna. Bamwita Baluka Rita abera busabala. Bamwita Baluka Rita nga ali busabala sawa. Aine line emu yoka yoka. Aina na Airtel na MTN ya joko wangu ufu kwa ati yako. Na Airtel ujimpele za kwa WhatsApp wano. Wanji? Na Airtel ujimpele za in case ya. Airtel uje? Ujimpele za kwa WhatsApp. Najafu. Sigena soka kufaa kosti mani kanda uba na ajira wano kumfi. Jack, tujja kunetangira nsoke nzeeko. Wandi? Vaako jiweleza. Oli de Jack. Vaako jiweleza tewali buzibu. Vako juwele zengo vudiko. Sebo.
Mwana mwenzi nga tunaweleza namba. Wange? Nga tunaweleza namba. Hello, Jack. Nga tunaweleza namba. Sitegeza soke mveko nyuzile mkubile mkubile kwa. Wange? Chobokula. Ante nkugambi namba ya Airtel soka vako nijifuna bufunye deni nezira. Wange? Dari kafuna wana ya time. Hello. Kafuna wana laini ya mteni kumbwa mkubira. Hello Jack. Wanji? Tova kwa. Ante ya kakadi. Tova kwa. It's fine. Ito wali uzibu. Na yuko ya kari. Jebali konyabo. Kale soni jebali. Njogera ko ne baluka rita kuvalye busabala. Yeah. Eh, ogambo tya nyabo. Jani na ogambo. Amanya ne dobos bampita Jackson nyabo kubide kuva ko ODITV mu program bajita moments of love nyabo. Bajita batya? Moments of love nyabo. Mm. Nga programmeru ya bantabagana, bantabali mulava, bali mkwana, bali na love, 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 love. Ilanga roo Omusaja omulungi okuzama, tuwade namba yo, na mpira kone barua. Eneno okuzama anga yiyo, ere barua egamba weti. Yeah. E barua egamba. Mrs. Baluka Rita, omuchana guinja galo okuzama. Omuchana ndetero uli resanyo okuva kuntumwe omutima gwange. Echandala, gubanga. Kunsi kuno watondebwa kuba queen obere ku ludda lwange nkusaba omukwano gutulina wakati wa fegu kumi gubeera ogwo ndowooza paka Katonda wali tujambula mu bwensi eno sijja kugamba nti ndi musajja atuukiridde ne nkusuubiza nja kukola buli kimu okubeera omu ku abo abasajja ati si babala abamu abatuukiridde love gy'olina nange njagala ebeerenga wiri 100% buli kaseera mwana mulenzi ono yangambye nga nkugambye ebigambo ebyo ojja kungamba amannya ge omutegedde bamuyitaani yangambye muli mukwano muyitirivu muli mukwano nnyo wanje yangambye muli mukwano muyitirivu mweyagala nnyo kugambye nti mukubire ya a ne package ya Christmas jampadde era olina kungamba manya ndi kungamba manya gange omwagalo wange yegundi ngado nkankubuulira ebisigadde nze manya musajja oba muyitaani nyabo akonze samuyita Wilson bamuyitaani Wilson yabeera ludawa banani yabeera wanani abeera wala nyonyo omwagala nyonyo narashi soko omugambo ebugambo bw'omukwano ono onazo ku surprising nga gende kanze mugamba Wilson obugambo bw'omukwano onazo ku surprising ategere nti oba kutwala dda kuba abantu bamala obudde for the love yeah, I'm done. It's about to happen. For you, love problem. Akaimbo kaulira. So one of moments of love, love problem. We discuss one of moments of love. Mwana mlenzi gubaita. Kusili. Elinya nusili ya Davide. Iyo. Kusili ma Wilson. Okuva wali eri mu ggwanga lya Kata.
angambye kugamba ati ulire sanyo, ulire miranga, ulire nduru. Wow, mzadye sojo. Ye, ye mwenyini mwana mulinzi uyo. Wow, mwagaranyo. Mwagaranyo nyonyo. Bako bugambo bo mugambo bo mukwano. Ase kadarita ndeko mwenyini. A music mujeko, mugambo mugambe. Wa mkuo yo gedi nai. Tole vizu. Mwana mulinzi. Mwana mulinzi. Wanji mkamu. Omuchara uyo yogera kona ye. Omuchara avuddeko bannange gwe wedde. Ajaja baby. Baby wa avuddeko mugambo bugambo bomukwano. Hello baby. Baby wa avuddeko mugambo bugambo bomukwano. Mubuli enenge njana afuna uyo uyo ya Christmas. Bana baby. Bala nyo. Webale kunte. Webale. Kupira nomukwano mwongi nyo. Bade kusubira kongira omuntu omulala naye. Konjo gende zikiriza. Jemba demu kubusa busa kati kena bichoka. I love you so much, Rita. Okay, gamba bantu nti ODITV ya dala. Andi. Gamba bantu nti ODITV ya dala. Bakambe ba subscribing, ba liking, ba sharing, no sharing. Ana ya ODITV ya dala. Ekitundu kiri ya dala. Nze natandika okulaba ODITV nga ali mu ggwanga kata. Mbadde sigiraba nga ali Uganda naye. Mukomedi kale abantu nga muba trashing ebadde binyumira nga abamu beegaana abaagala bwabwe nga binyumira kale naye nga mu lunaku lumu jagigezaako ndaba engeri gyekola ebintu byayo era nkakasizza ODITV yesinga ate yeyaddala mwegalikola mirimu These kind of talks you make for the lovers can solve it all. You can dedicate those.